Ebintu bya bukadde na bukadde bye byononese mu katale ke Kalerwe ab'ekitongole ky'enguudo ekya UNRA bwe babadde basenda abasuubuzi abeesenza mu kibangirizi ky'ekkubo. Ebirime ng'ebibala, amatooke n'engoye bye byononese abasuubuzi babadde bagezaako bitaasa obutasendebwa bimotoka bya UNRA. Ekyenjawulo ekibaddewo, abasuubuzi tebeekalakaasizza nga bwe kizze kibeerawo nga bagobwa ku ttaka, wabula bangi ku bo balabiddwako nga bibasobedde eka ne mu kibira. Abasuubuzi bano bawanjagidde gavumenti ebaweeyo ebbanga okutuusa January w'omwaka ogujja basobole okunoonya ku kasente ka ssekukkulu, ate abalala bo beekokkodde gavumenti olw'engeri gye bayisizzaamu olw'obutabalabula nga n'enkya ya leero basasuziddwa empooza. Tuba tunyigiriziddwa nnyo, tuba tetulina we tulaga. Munyigiriza ffe aba wansi batufe tukole ki nga gavumenti? Tukole tutya? Mwagala tuddewa? Beebagudde bubi, tetufunyeko na woningi yonna. Abalala bawooni nga neffe batuwoonize nako kisinza otuluma. Kati ziri mmere nio zirala zenna zitufudde. Tukasaba kasuseeri buli omu mpapa nigazze ku makubo. Batukuddeko obugwi ne batugamba mufeewo. Naye kifo tebatulaze wakukolera. Batutudde. Ye nannyini katale ko Kalerwe Captain Sars ategeezezza nga UNRA bwe yali yabategeezaako ku ky'okusenda abasuubuzi abakolera mu kkubo, wabula ng'aba UNRA basaanye balekewo ekkubo eridda mu katale. Development tujagala ate tubadde aweya nti bajja kujja bakola ekintu kino. Abantu balabalako abantu baffe bagumu nnyo babuulira ekintu ne batakitwalako nga kiri serious. Naye baaba oluguudo bakoze kye badde bateekeddwa okukola era baatuwa obudde obumala. Naye ndowooza embeera tugenda kugitereeza kubanga nabo bagenda kutegeera kye tukola. DPC wa polisi ye Wandegeya Afande Ongum ategeezezza nga bwe batakaluubiriziddwa olwaleero, wabula mu lukiiko lwe batuddemu n'abakulembeze ba katale, aba UNRA bakkiriza okulekawo amakubo asatu agadda mu katale kisobozese abasuubuzi okusigala nga bakola egyabwe. The work has started normally. They are now putting the fence to cordon the area where the construction of Northern Bypass is going to be. The challenge which was there was the access road, access to the market, which became a challenge, and it called for abrupt meeting, and the meeting have resolved that they are going to leave three access roads leading to the market. We tuviriddewo ng'aba UNRA batandise okusiba akatimba ku kifo we basenze. Senyonga Beka Mulinde, KTV Amalindirire.